essajja liirino essajja liiryo essajja liirino essajja liirino essajja liringa eryava emagombe kunona bwetuwugirira saawa zino eno ebya NRM wamu ne President Museveni byongere ddala okubeera nga byononeka kugambye abakulu mu UN bamukubidde amasimu ku kyatuuse ku His Excellency Robert Kyagulanyi olunaku lw'ejjo wali eggulu. Vidiyo eno njagala wegyetegereze bulungi, bano bonna faces abo bamaze dda kubeera nga bazisubmitinga mu bazungu era anytime from now justice when it is supposed to be served it will happen. Naye nga tetunagendayo badde mbasabe eno vidiyo musoke mugimpereka like uba omaze subscribing nga weegate ku mukutu gwaffe guno olunaku lw'ejjo mwasobodde okubeera nga mulaba His Excellency Robert Kyagulanyi ng'atambula ebyadala mu ggulu abadde ayagala kaaba amaziga naye n'agamba nedda we n'akaaba abali waka bo bakole ki. Nze alina okubeera nga example abaana Uganda bonna balina olabira ku nzite ne baba bakukulye toyina kulekera awo kati Sadan Magic be bamukubidde ki. Vidiyo eno nyokozeko gyetegereze eyasinze okubeera nga ereetera bali obuzibu tumali tuyongereyo namukirabye ekibadde eggulu naye teri mulala akoze ebikolobero ebyo. Bamuyita General Salim Saleh muganda wa Museveni oyo yakoze ebikolobero ku pulezidenti waffe naye twabagamba kye basinga okwagala kwe kuteeka ku ggaani ku Kyagulanyi kwe kumuteekako episito oba nkiyite amaanyi ag'ekika ekyawa okusobola okugezaako okumunafuya. Ye missoni y'abasajja abo abasinga mugenda kwewuunya nti bakubye security ya president, bakubye bannamawulire, babakubye emiggo, bakubye bannayuganda emiggo mu ggulu. Naye tekirobedde Robert Kyagulanyi Ssentamu kweyongerayo kutuuka na ku venue. Ate era tekimulobedde kuggwaamu maanyi abula asigadde asitandinze kuba akimanyi gavumenti ya Museveni kyemwagaza kwe kumunafuya amaanyi, kwe kumunafuya omutima, kwe kumulaga nti kyaliko kikyamu, kwe kumulowoozesa nti kyaliko kibi nnyo naye okumalako mu ligimu ya General Museveni naddala ng'olina mission gy'oyagala olina kulemerako. Waliwo abamu abakazi abasirusiru abagamba mu Kyagulanyi ali mu kuzannya firimu, abamu abagamba nti mu Kyagulanyi ali mu kuzannya firimu, mugende mu bigambe bannyammwe. Lwansonga bulamu bw'abantu mubulaba mwana butambulira mu matiga. Dani Magic bamukubye omutwe bagwasizza, firimu kyayo gyali mu kuzannya erimu okutwala obulamu bw'Abannayuganda. Bannaayi be tulimu bya ddala ne twongera kubagumya nti General Museveni kyayagala kwe kutunafuya emitima era kyanoonya naye njagala mukimanye ffe tetulina ssuubi muli abakama nti agenda avaayo avumirire ebikolwa bino ebigenda mu maaso. Mariam Muwangadya mwamuwulidde totale, mwamuwulidde ng'agamba naye atiisibwa naye essuubi liri gwe muggwe Munnayuganda kwe kukera ku makya okuba akalulu mu bungi okutegera kwe kukera ku makya okuba akalulu nga mission yo yakuteekayo Robert Kyagulanyi Ssentamu mu ntebe be bakabba kalwanirire oba bano kye banoonya tebaagala tutuuke mu kalulu kyova balwanyisa enkola yaki ya protest vote. Bannaayi nkugambye babadde bamanyi amaanyi ga His Excellency Robert Kyagulanyi gakendedde wabula ate bamwongezezza bwongezi amaanyi. Vidiyo njagala gyetegereze ono wasaidizeeyo mu Western Uganda agamba nti no Kasese fotofoto agambye nti no bo balinze His Excellency Robert Kyagulanyi kama mbaya bali reddo okufa. Vidiyo yino soko gyetegereze, imagine mukyala naye nga ate basajja olooza busawa zino bali mukola ki kikozese nga aichuyo people power, our power, kaba lega mabara budget kugonza omujugumbia wa National Unity Platform bugwa izoba lyona ngongera kumanyisa abantu nywena Abannayuganda abagwa izoba muno munabakuruga mutoro na Rwenzori sub-region ninyongera bamanyisa president waitu omurungi, president w'abantu okunihira kwaitu musinguza arali Kyagulanyi Ssentamu Robert akwija ebiro mwenda tujja kutandika na Bunyangabu Kabarole na Footpoto City. Ebiro mwenda kikuba kya kabiri kya kasatu niyo ebiro 10 tugende Kiyegeegwa na Kienjojo Mwampura. Ebiro 11 tugende Bundi Bujo na Ntoroko. Ekiro kindi ebiro 12 tukijja kuba kya katano kuba Kasese Mwampura Bannayuganda n'Abarwenzori. Ebiro 13 tumalire na Kamwenge Kitagwena na Ibanda.
nywe namugayo mu bwingi namboka hulireyo makinga date ojo hulize njiri ya protest vote kandi mukulembeza kutugambaga tugule calculator kiro kyokoma kiri ebiro 15 Januari omwaka guno gugya kutandika 2026 Januari mwaka gugana kutandika biro bijya kuba 15 bataba kubuzabuza ijo kome kandi olinde wini yaitu tugende mu Uganda empyaka abanya western nywena ebiro 15 Januari nibo tukuruga mu nsenembi tugende mu Uganda empyaka itugya kweyombekera people power our power akabonero manvuli president ajja kubaha mu alright bino nga tubitadde ku mabbali oba bwetegereza bulungi omusajja havuddeyo nagamba nedda ye akoyokolera NRM kadde kusaidia abantu eya His Excellency Robert Kyagulanyi ono nno munagulu era mu kiwuli super olaba asazeewo nadda ku NUP kiba kitegeeza kinene wuno soko muwulirize omala ombulindoze mu comment section. Me as the champion. This is a very free t-shirt. They have been giving us free t-shirt, just free t-shirt. I come in, I throw the t-shirt in Jesus' name. I am here with people power. I need change for the betterment of my children. Mr. Bobi Wine, His Excellency, there is something I've never revealed it out to you. Is that in Noya district, hello, my fellow citizens, Ugandan citizens at large. Greetings to everybody across the country, every Ugandan citizens across the world. First of all, I would like to appreciate Mr. Lakwe TV, and also appreciate people that have been following me. Appreciate the Baganda people that have really given me the support in my previous video that I did about supporting and mobilizing for the ghetto youth and informing all the ghetto members and all the Ugandans, especially the Northerners, awakening them that we are very ready to welcome Bobi Wine in Gulu City. I'd like you guys to subscribe to this channel of Lakwe TV, share the video, comment and like. Okay, I'm by the name, biographically, I'm by the name of Zele the Champion. One of the guys that really is known by eating competitions, or one of the biggest food eating competitor from northern Uganda. So far I know that's a really funny part of me, but that's a talent. But really honestly, supporting Bobi Wine really encourages me a lot because of the speech that Bobi Wine really makes, that really bring peace and really brings reconciliation between people and really makes us our voice and really fight for the rights of the Ugandans. I have supporters, I have followers, and thanks to my supporters, thanks so much people that really do follows me. Now it is time for me that I have come out. Dear fellow citizens, it's time for us to stand up and fight for the peace of our children and fight for the justice, for the future justice of our children. We have to stand up. We have children, we are parents, but it's about fighting for the foundation, creating the foundation of our children for the betterment of Uganda. Ibrahim of Burkina Faso, he has stayed in power in the office as the president of Burkina Faso, just for 5 years only. See, the whole of Burkina Faso has changed. I have been used and dumped. Do you know how I've been used? They have been using me in mobilization. That is number one. They have been using me to fight people power. Not only people power. They have been using me to fight any opponent that really comes on social media, any political activist that comes on social media to attack NRM, to attack the individuals in NRM. You know, unity and struggles and change comes with bloodshed. I be the number one. Me as the champion. This is a very free t-shirt. They have been giving us free t-shirt, just free t-shirt. I come in, I throw the t-shirt in